kuluka au ya abda mu kubaganya ko okwebirozo awasose wagambye aba bajeje afa kosanga nkumbi nga abazungu ne bayita ebyuma banja galo nyinyonyole mu katono enkumbi kyeki kifanana kitya erani ya kiteekawo kansubire wano wetuli batono nnyo kumwa abamanyi enkumbi era n'olwekyo abatamanyi enkumbi era n'olwekyo ffe tumanyi enkumbi eyange gye mmanyi gye tulimisa ewaffe enkumbi ebaako omuyini ate ebaako ne wootemesa oba etema ettaka ffe tukimanyi ekyo kale nogwooba tomanyi enkumbi munnaye osobola okwebuuza ku musomesa wakusomesa oluganda kuba kati